Oulirachi, oulirachi, chifiringe, chitware, entandikwa yokulaba Yesu. That's the beginning of seeing Jesus. Yesu alabika. Jesus can be found. Era luli mulaba obulamu bwo bugenda kukyuka. The day you see him, your life will change. Ebintu togenda kubiraba abalala we babiraba. You won't see things the way others see them. Atabati tosobola kubabatiza. Zinze nina kyendaba. Wabula gwakirabye gwakitegeera. Muyimirire, muyimirire abali wansi, muyimirire. Muyimirire. Yimirire ogolole emikono gyo wakola. Mulabe, mulabe. Jaga lube kuru mucho lava.